nawona okufa ennyengere zannuma Mukama Katonda yazza bibye atannafa teweevumanga nsi Mukama Katonda okunfuula ng'omuntu bannange eno mirako yennyini kyamagero taata wange saamulabako era simanyi kifaananyi kya taata wange wabula mmanyi we baamuziika maama wange yanzaala ng'alina emyaka 15 olw'okuba maama wange teyasoma yapaala mangu n'ebyabasajja era we yafunira taata wange n'amufunyisa olubuto mu kumufunyisa olubuto maama yanzaalira nawaka kubanga yali talina ssente zigenda mu ddwaliro okunzaala jjajja wange omugenzi Erivania Nora Nakato oyo azaala maama ye yamuzaazisa Eddie Mezaya era olwamala okunzaala maama n'agenda okweyiiya mu kibuga e Kampala nze nandekera jjajja wange nga ndi muwere era nze okuddamu okulaba ku maama wange nga ndi mu myaka 7-8 naye nga maama wange nali simulabangako era nze nakula ne jjajja wange omugenzi Erivania Nora Nakato era nga ne jjajja azaala taata agera n'avaako ewuwe eyo n'ajjako ewa jjajja ono azaala maama n'andabako kale nze nakulira nnyo mu mikono gy'abajjajjange era ekintu ekyannyamba ennyo okutuuka kati ekisobodde okunnyimirizaawo ekisobodde okunkuuma nga sirina mutawaana gwonna naye Mukama Katonda bannange azza abantu abatasaanidde bwe mulabanga ebyokusekerera oba ebyekusekererwa n'abafuula abantu ye Eddie Mezaya mu myaka egyo egy'obuto bannange nabonaabona okutuuka ku mugo gw'entaana kubanga bwe natuuka mu myaka nga 4 jjajja wange oyo n'afuna obulwadde ne bumugwira ne bamutwala e Kampala okumujjanjaba e Kampala yalwayo era bwe yali agenda yaŋŋamba ŋŋende wa taata wange omuto era gye nagenda bannange okutuuka eyo nga ku myaka egyo gye nnina nga tukeera ne batukubira yaadi okulima baddira olumuli oba omuti omugoogofu ne balukuba bati ne bagamba ogenda kulima mu bugazi olumuli omuti gumu mu kwambuka emiti 10 nga tulinga abasibe ku myaka egyo kyokka n'ovaayo na kinywa kyanku bw'ovaayo nga mutuukira ku luzzi bwe muvaayo nga mudda mu kusekula munnyo ebintu ntubwe bityo ku myaka egyo kale wamma ne ntuuka okubonaabona ne ŋŋamba nti bannange nazaalirwa lwaki ku myaka 4 nga tuba tugenda ku ssomero nga ogenda tolina ngatto era nze nasomeranga mu mpale nzijjukira bulungi nga yonna ya bituli ku ssomero era nga bampita mpale bituli ku ssomero eyo era bwe tuba tugenda ku ssomero nga tugenda n'amawulu gaffe tugasiba mu byayi tugasiba mu ndagala oba emisooli bwe tuba tunaatera otuuka ku ssomero ne tufuna kava ewali akasika akalungi n'okweka eyo oba n'olinnya ku muti n'olisiba eyo eggolu lyo mu mbeera bw'etyo Eddie Mezaya gye nnakuliramu naye sejjusa n'ekintu n'ekimu era neebaza nnyo Mukama Katonda okunsobozesa okunkuza nga ndi mu mikono gy'abajjajjange jjajja wange Erivania Nora Nakato oyo omugenzi yalinga omusawo w'oku kyalo kyonna nga naye si musawo omuzungu era nga si musawo omulogo wabula nga ye musawo amanyi buli kika kya ddagala nga buli muntu afuna ekizibu ku kyalo ekalangalo mu ttawuni asibira wa jjajjange omwana wange talya omwana wange omusota gwamulumye omwana wange baamusibye nina ekizibu bwe kiti simanyi omutwe omuteezi bannange omwana wange tafumbirwa emirimu gyesibye ng'eddagala eryo alibaweera bwereere era ekyansobozesa nange Eddie Mezaya okubeerako ebintu byenjiga kubanga jjajja ebimu yabitumanga nze nagamba genda ondeetera omuddo bwe guti ogukole bwoti ne bwoti genda ontemera omuti bwe guti ogukole bwoti ne bwoti kwegamba ebintu ebyo n'enfuuka kafulu okumanya ebintu ebyo era singa nali nsazeewo ne ŋŋamba nti ŋŋenda kunoonya ssente mu ngeri eyo singa ndi mugagga muzibu kuba ekituufu kiri nti ebintu mbimanyi
eddagala ebyo simanyi bisiba misango, simanyi bisiraani, simanyi gundi yakoze ati, simanyi gundi yandoze, simanyi ebintu ntubwe bityo, simanyi mitwe bya kikaaki, simanyi mbuto kikaaki, simanyi owange tazaala, simanyi kukyusa luzaalo, simanyi ebintu ebyo, simanyi magalanga. Bajjajja bange bankolera kinene nnyo okumanya ebintu ebyo era neebaza Mukama Katonda. Naye dwakya lumu ng'embeera mutuufu si nnungi. Waliwo muganda wa maama waffe ng'abeera ku kyalo bakiyita Kaamisota. Ekyo Kaamisota kiri wakati wa Bulera ne Lusanja nga ogenda e Kalangaalo. Kiri wakati wa Bulera ne mu Lusanja. Oluva Namutamba Bulera olyoka otuuka Kaamisota then mu Lusanja. Kaakati waliyo akatale ak'omubuulo. Akatale ak'omubuulo bwe buno obutale bwe bagamba nti buli lwakusatu waliwo akatale oba buli mu mwezi oba buli luvannyuma lwa wiikisi bbiri wabeerawo wali akatale. Obwo butale bwe bw'omubuulo. Abasuubuzi ne bajja ne bateekawo ebintu byabwe ne babitunda. Olunaku luba lumu kati twalina akatale e Kalangaalo eyo kaalinga lunaku lwakubiri. Olunaku olwo terulinzigwa mu mutwe. Kaakati tutoloka ku ssomero tugenda mu katale tugenda tusambasamba obuntu tulaba oba tunalonda ssente tulonde buswiti. Abamu nga abali abakulukulumu nga bo bagenda ku lwokubiri kwoza amasowaani mu bwoteri obwo abantu abatunda emmere babaweeyo 200 1,000. Ekyedda ku bbanga eryo kaakati maama wange oyo omuto we namulabira bwe yandaba amutuufu tekyamusanyusa enfaanana gye nali nfaananamu nga nze n'empale ya bituli asambalangako ku ngatto embeera eri bw'etya izulu. Era bwe namulaba nze nali nduubirira kumusaba 1,000. Era bwe namala omusaba 1,000 naŋŋamba mumanyi mbadde njagala nkutwale wa maama wo, mmanyi wa maama wo gy'ali e Kampala, mbadde njagala mukeere ku makya ku lw'omukaaga mujje mbatwale ewa maama wammwe. Naye na sisita wange anzirako naye nga naye yagenda eri maama gye yamuzaala. Kaakati era bwe twamala okusibuligana nadduka misinde wa sisita wange ne mmubuulira. Era olw'omukaaga twalukeereza mannyo oba twalukwata nkoko ku mumwa. Amazima gali nti twakeera nnyo. Era nze nalinawo obukoko bwange bwali 2 ne mbusiba. Bwe namala obusiba ne mbuweeka ku makya ssaawa 10. Oba kitegeera nga tetwagala abantu bano abakulu bagende okuzuukuka batulabe. Era nga tetwagala bageesinge nti oba bagenze nga tumanyi bayinza otutunoonya. Twakeera kiro ssaawa 10 ne tutambuza ebigere tuyita mu bisenyi nga bw'omanyi ebintu by'ebyalo eyo. Oba kitegeera kuba nze nakula simanyi nti waliwo n'amasannyalaze. Amasannyalaze nagamanya nga bamaze kuntwala wa maama. Tutuuka e Kaamisota ewa maama. Oba okitegeera yandagirira bulungi era n'entegeera nze okuva edda ntegeera. Kaakati bwe twatuuka awo maama n'atwaniriza twasanga tebanaba na kuzuukuka. Kumakya nnyo ne tukonkona. Zaali ndooza ssaawa emu nga tukonkona. Ne batuggulira bulungi ne batuwaniriza n'obukoko bwaffe maama n'atugamba ne tubuta. Kaakati twali twakabuta awo omugagga w'oku kyalo n'ajja. Ng'omugagga oyo abeera Kampala. Omugagga oyo yayinanga ffaamu ye Kaamisota. Era nga buli lwajja okujja ku ffaamu abantu abagala okugenda mu kibuga bakeera ku makya ne tubeerawo nga tulinda transport obwereere. Era omusajja oyo bwe yajja yalina pick-up. Maama n'atugamba mwambale omugagga azze. Maama n'agenda n'ayogera naye. Kaakati omusaali ssaawa nga 11 ne batugamba tulinnye. Ne tutuula ku mmotoka ne tugenda. Olwo maama ampaddeyo n'empale eteriimu bituli atuwaddeyo ne ku bussapatu. N'atugamba n'enkoko zaffe tugende nazo. Lwe lunaku olwasooka okulaba ku masannyalaze. Omusajja avuga atuuka Emitiyana. Ndaba obuntu obwaka ku kkubo nga si butegeera. Ne saabuuza kubanga ffe twali mabega ate ye maama ng'ali maaso. Kaakati tutuuka e Kampala tuvaamu wali Busega. Tuvaamu omusajja yali akwata ku lw'e Masaka ng'ate ffe tukyeyongerayo ne tuviiramu awo. Ne tutambula tulina awo we twasula awo maama yalinayo omuntu waawo. Oyo maama yatutwala e Kampala. Kaakati ntuuka eri ndaba bateekako amasannyalaze gaaka. Kwegamba nga ebintu byonna ndaba bintu sibitegeera. Ng'ennyumba za semiiti, abaana mulimu entebe ez'emitto, ndaba ne ku TV. Nze nali sirabanga ku TV paka nga ngenze e Kampala. Kaakati awo twasulawo olunaku lumu ne baleeta ne ku mugaati. Era mu kuleeta omugaati ne mbuuza kino kiki nti baguyita mugaati. Lwe lunaku olwasooka okulya ku mugaati. Mbabuulira.
Kakabye bwakeera nga tutula mu taxi. Buli kimu kyakwewuunya. Nze nali mmanyidde kutambuza bigere. Tulinnya taxi paka wa maama. Ye nno munnange maama ng'ali luddawa. Ali Kasangati awo ku Mwenda. Olaba awo mu Bobi Wine. Nga maama bambi gy'akolera emirimu gye. Twatuuka eyo maama yatuwaniriza bulungi nnyo. Okutuuka lwe nkitegeera nti ne maama wange gy'ali bambi mukazi yeekolera bibye. Yali asuubula kedo, ng'asuubula ndagala, ebintu bwe biti asuubula ffene. Ebintu bye mubimanyi bivunda mangu, byonooneka mangu. Era kapito maama gwe yalinga akozesa yali wa mitwalo 3 4. Oba kitegeera. Era ku kyalo wonna wonna okwetooloola Gayaza, Manyangwa, biki simanyi Masooli, biki eyo yonna yonna nga ffe tusuubulayo endagala, ffe tuwanula kedo w'abantu, ffe tugenda ku mifene. Olwo maama buli wamu yakwatangawo nga bamumanyi nga kasitoma. Oli kasitoma nja kujja ku Sande ninayo kedo alabika yakoze. Kasitoma endagala ebintu ntuwe bityo. Naye nabifuniramu nnyo experience. Mu kusalanga endagala, maama yabalanga endagala. Kaakati nga basiba ekinywa kya ndagala 10 naye nga maama mugezi ng'atugamba endagala zino tulina kusiba endagala 17 20, bo bazisibenga 10. Kati nga tuddira olulagala olunene lw'oteekawo bw'oti wano wakati n'oteekawo obulagala buno obutonotono buno obusiba empombo n'ogira kati yo n'omugagga bw'aba akwata bukwasibwa 1 2 3 4 kozi olulagala olunene lugendeddemu obulagala nga 10. Ate ng'obulagala 10 bwe basinga okugula. Era ekintu ekyo nakiyiga nnyo okuddako bizinensi eyannema okubala ye ovakkedo kuba baabalanga kimu. Tolina bw'omubba era tolina bw'obba ova ffene. Kati maama ng'agenda n'abitwala Kaleeru. Era maama nga bw'agenda n'abitwala adda n'empuuta. Waliwo n'ebigaati ebyo ebigaatigaati ebyo omanyi waliwo beekeri nnyingi nnyo Kaleeru. Ng'ajja n'ebigaati biki ne tulaba nga life ate yekyuse nnyo tulya ku mpuuta obutakka supu heavy. Kaakati lwakyalo anko wange Kasule Godfrey nannyini ssomero lye bayita St. Anne's Wabigalo. Kojja wange oyo yali yakava ku ssomero Busuubizi lye yali asomera Primary Teachers College. N'akyalako ewa maama ne boogeramu ne maama ffe tetwamanya. Maama n'atugamba mwambale mugende ne kojja mwe mugende musome. Nti okay ne twambala. Anko waffe n'atuvuga n'atuzza Emitiyana. Oba kitegeera. Era anko waffe twasanga apangisizza ennyumba. Ngera bumanyi amasomero agatandika ku muntu atalina ssente. Yatandikira mu nnyumba just room emu. Ffe twatandika kilaasi. Naye n'atwambaza bulungi nnyo yunifoomu ngatto biki nga bwe kwegamba tukeera ku makya ne tutambulatambula mukka mu break time ne tutambula lanchi ku kyalo. Abo ne balaba yunifoomu ennungi abaana bali smart nga akakozesa nga kakodyo ku attractinga abazadde baleeta abaana. Era Katonda n'atuyamba twagenda tukikola bwe tutyo. Omwaka gwagenda okuggwako ng'essomero lirimu abaana bawera 10. Oba kitegeera. Naye ng'emmere gye tulya ku ssomero awo yeewuunyisa. Anko yagendanga ku gundi ku buuma obusakasooli ne bayoolayoola ebyo bwe baba basakasooli waliwo obuwunga obuyiika. Obuyiika obwo ku ttaka obwo buddugala obwo bwe balinnyamu engatte obwo buyiikayiika nga bateze ekkutiya obuwunga obubeera bumansukamansuka. Anko bwe baamuyooleranga. Oba kitegeera n'aleeta ewaka. Naye nga ye atugamba ekintu kimu. Olwaleero mulye bubi enkya tujja kweyagala. Era ekyo ne tukigumira. Naye nga kukateeka mu kamwa konna amannyo gabeera tosobola kugaaya. Era twafumbanga booki. Naye Katonda n'atuyamba omwaka okuggwako P7 anko gye yasooka nayo abaana bonna ne bafuna first grade. Baali 4. Ne tukuba eŋŋoma ekyalo ne kikuŋŋaana. Maama omwaka ogwokubiri anko n'afuna abaana nga 3. Naye ng'enkuba bw'etonnya ffe tugenda mu kusamba ettaka abaawaka tukuba ebbulooka. Ne mugenda buli kaseera mubeera mu bitoogo kuddaabiriza ssomero. Buli kaseera mubeera mu miti simanyi kuddaabiriza ssomero. Mmwe mwera nga ffe emirimu gyonna egy'essomero ffe tugikola. Naye anko wange oyo naye yazannya paati nnene nnyo mu kunshepinga n'okumpa obwongo obutegeera. Kubanga namanya nti omuntu akula akola. Oba ontegeera. Anko wange yetusomesa bulungi ne tubeerawo embeera essomero ne ligejja ne liba nga lye lisinga mu Mityana standard nakati essaawa zino lye lisinga mu Mityana district standard. Kaakati ntuuka mmaliriza P7 nze nayita P7 nafuna 6 mu P7. Kaakati ngenda mu secondary. Masi 1
nfuna ekirowoozo oba kiraba kati obwongo obugenze bukula ntuuka eri ku ssomero nga waliyo abaana be tubadde nabo ku kyalo abatutya nti ffe tuli bagezi nnyo ng'omwana ŋŋamba naye omanyi twalikozeyo studio olwo ndaba n'abakuba ebifaananyi bino bajja ne batukuba ebifaananyi ne mugamba tunajjawa ssente omwana naŋŋambe waffe tuli bagagga nja kujjangayo ku eka nja kubbangayo ssente nzireete ozitereke betuweze zigula kamera tugigule nti kale omuvubuka nabba ssente ewaabwe bamuyita toofa oba kiraba toofa muganda wa chosen blood ono chosen blood omuyimbi nabbanga ssente ewaabwe nga bwazimpa nenzitereka ne tugula kamera ne tugula eyokubiri ne tukola studio ne tupangisa ne tukola studio naŋŋamba studio eyo nze tonteekamu kubanga bajja kuntegeera njagala ogikole nga yiyo ne baganda bange bonna tebamanya nti kale kaakati studio nengiteekako Edimax oba ekitegeera nengituma mu linnya lyange era nga nze ngibeeramu kozi omuvubuka oli ssente alinga akolera nze bannange studio kekola erinnya nenfuna ssente nga ku ssomero mbeeramu n'ebiri mbeeramu n'esatu ku weekend Christmas nsimba layini okuva kuno nakuli anko wange n'agamba omwana ono alabika tajja kusoma oba kitegeera alabika tajja kusoma kakati olwo ate nnyingiddemu n'ebyobwa DJ nga ndine omusajja ono gwe bayita Medi Ssentongo oyo omugagga oba kitegeera kati akubira ekyeyi South Africa oyo nga ye boosi waffe twali tusoma ne Medi Ssentongo ku ssomero limu nasooka naye Katakala School of Sciences Senior Secondary School of Sciences ne tuva ne tudda ku town era nze naye nga ye atusingako okulabika obulungi ayambala bulungi nga ye mugezi mu buufu engeri ye gye yakulira mu kibuga okuva obuto nga yakulira mu kibuga Mityana wakati kaakati anko wange lwakyalumu n'aleeta abasajja abakola ku ssomero abafumba abagoya akawunga ne banzinda lwali lwa Sunday maze okusimula studio yange ninda abantu bave ku church mbateze mbakuba ebifaananyi anko najja ne bankwata n'antwala ewuwe n'akuba emigga emizibu ne baggalawo studio n'agamba Landlord omwana wange bwoddamu muwa ennyumba nja kukusiba ogenda mulemesa okusoma ebintu byonna ne babijjamu baakozesa obwangu buyitirivu nnyo anko mu kunkuba embooko mu butuufu yankuba ne zinnoga n'enziruka ne ŋŋenda ku poliisi Mityana ne muloopa nti ndoopa anko wange okunkuba ng'ate sirina kyenkoze natuuka wali osi yali ayina abaana babasomera ku ssomero lya anko yakwata kasimu ero wano waliwo mutabani wazze wano bati ne bati akuloopye nti omukubi anko ng'agamba oyo omwana tayagala kusoma omusajja poliisi yagamba bugambi oyo osi yangu yingira ne bansiba wiiki nnamba era okuvaayo nendayira obutaddamu kulinnya wa anko bwe navaayo nasibira mu badijje bange mu bidongo nekuba anko olwo saagalira ddala muntu wawaka kundabako olwakyalumu anko oyo nandaba era nampita nagamba edi jangu nendowooza agenda kunkwata nenziruka naye era n'alemerako ebiseera ebimu nga kwegamba biri byaggwa kaakati nenzija waali nangamba mbadde njagala ogenda osome nankwata nantwala mu Kisulo essomero baliyita St. Joseph's Kakindu eyo nasomerawo ne ba Dr. Hilda Maani kaakati ntuuka eyo olwo ndimu olwa DJ era omanyi abaana babeera mu badijja abaana kwega mubeera sharp ku ssomero ntuuka eyo ku ssomero ndi waakabi senior 3 nkwanye Edgar yali mu senior 6 kaakati lwakyalumu nga tuli ku mmere tusimbye nali mu Kisulo tusimbye okufuna emmere kaakati waliwo omuvubuka omu yali mu S5 nga naye akwana Edgar omuvubuka anzalawa akaana akataako kanzijjako kati omukazi ya rabbi alamina kaakati amasomero ago ag'ebisulo galina tendensi nti bwe muba musoma bw'obeera nga olina boyfriend wo girlfriend wo yakusimbira emmere n'akuleetera gw'obeera walinga boosi kaakati omuwala oyo Edgar nga aleeta emmere agibisebiseeko aleeta obugiraasi ataddemu obugundi obwo bwe banywa mu juice kaakati omuvubuka ono S5 n'awulira ennogo n'akwata emmere eyo ng'amaze ogimpa Edgar yaginkwasa n'aginzijjako n'agiyuwa bwe yaginzijjako n'agiyuwa saamulinda kigambo na kimu eŋŋuumi tapa namukuba eŋŋuumi n'agwa mu sepiki y'ebijanjaalo ebadde y'essomero anti ngomba obumanyi abaana akati bonna lwabampagira kuba ndi mudongo
ne batandika okuba oli n'abawagira oli prefect oli yalina prefect nabo ne batandika otuddiza eŋŋumi n'eyaka twali ndowooza olutalo lwalimu ndowooza abaana nga 30 ne bagamba ani yaleese olutalo mbu ebiseera bwe baali bampita mu Germany ne bangoba ku ssomero bwe bangoba natya okudda eka era nenzira mu bamedi sentonga eyo nga baboosi baffe kuba ye yali eva nga teyasomerako mu Kisuulu yalinga wadde ng'era alina ebidongo byakolamu nga manager nze netandika okuba disco biki kakati olwo saagala eddala kulaba ku anko olwo ntandise future oba kitegeera lwakyalumu waaliyo omukolo gwe gwali ku woteeri y'omugenzi Kato Enoka bagiyita Eniro Hotel yenze nali senior DJ njagala nno ntegere bulungi anko wange najja omu ku bagenyi abayite naye jjukira mikolo egyo badijje babeera nnyino mu butaala kati abantu bano buli muntu abeera mutunuulidde nga buli kaseera MC bannange DJ webaleta okubira kayimba kalungi biki nga buli kayimba ke boogerako kenteekawo MC n'awaana DJ bannange DJ Eddie DJ omwana omuto Eddie biki omwana onakuba ekimashini ndowooza tanywa mwenge bwe muba mwamwagadde ku mikolo gyammwe bannange anko ng'ali yawulira bampaana omukolo gwe twatandika okugulawo amazina baguddewo fulo anko najja Eddie oli waakabi enkya nkwagala mu ofiisi kaakati bwakyankya ne ngenda mu ofiisi ye naŋŋamba omukolo bagukoze bulungi era oli waakabi gendera awo ne mmanya nti kati ampagidde naye mbadde njagala weeyongereyo osome ne mugamba sirina mutawaana olwo ndi nakoba mu siniya yakusatu mutudde omwaka mulamba oba kitegeera kati naŋŋamba ddayo osome nti kale ne ngenda ne nsoma siniya 4 ne nsomera ku ssomero liyita Pride Secondary School era ne nsinkanayo medi oyo kaakati tusoma ne mmala siniya 4 bwe namala siniya 4 ate olwo obwongo bugenze nnyo mu kibuga oba kitegeera ne mugamba anko ebibuuzo nga bye bikomyewo mpise nfunye first grade yange kangendeko mu kibuga ngaziye ku mikwano munnange anko wange nakkiriza nangamba tewali mutawaana kati anko wange nankwata ate n'antwala essomero liyita Kira Senior Secondary School e Namugongo nze nali mmanya ntwala mu kibuga okutuuka eyo anko wange nga essomero liryo liringa nali eriri mu kyalo jjukira obwongo butandise okubikkuka nnyo ne ŋŋenda mu Kisuulu bwe nali mu Kisuulu waliwo buno obuntu bwe bayita buwota hiita nali nfumba caayi mu peyiro ndi waakabi ku ssomero ne kwegamba ne neerabira kati ka hota hiita ako ne kayiitinga ne kookya ne baketi n'olwokuba nali ntereeza ku mufaliso gwange twali bweru olubaggaddewo gundi domitule nga ne balaba omukka nga gunyooka okuggula biki ne basanganga hiita yabadde ku buliri bwange ne bangoba mu ssomero nti nali njagala kwokya ddoomu mukungoba era nti okuddayo ewa anko wange ne ŋŋamba yaramina nkoze ntya edimizaya kaakati ne ngenda ne mpangisa awo akayumba mu Kira naye ng'olwo sisoma kuba bangoba olwo anko yafunye dda olugambo waaliwo abaana b'abamaama bange abalala bakazini be nali nsoma nabo naye nga anko ffenna yatuweerera olwaba okungoba anko eri bamugobye ku ssomero olunaku lwennyini information n'agifuna naye nze natwala emyezi 3 nga sizzeeyo mitiyana nvaawo ne nnyingira ekibuga olwo nfunyemu ne badijje simanyi badijje Roni baani simanyi baani ebyo bidongo ebyakabi bidirakisi byani ne ŋŋamba kaakati mba ndi awo ku ssomero lyennyini libangobako ate Edimansira ne tusisinkana era ku mukolo ogumu mu Kiro omwo nga ndi dijje ne ŋŋamba Edi komawo osome biri byaggwaka nategeera yali nsobi wakola ensobi nejja ng'osome munnange nenziro nensoma ate nampa ne basale nti nsomere bwereere kaakati omwaka ogwo ttaamu eyo yennyini gye naddirayo ku ssomero waaliyo music dance and drama MDD nga ndi kafulu era nze nasoma mu Kira secondary nasoma n'ono omusajja gwe bayita Dr. Medadi mumulaba nnyo ku mpapula za Bukedde nga avuunula ebirooto agira nnyo ennimi olulimi Oluganda olwo n'alugenda wala nnyo era Ekira yali headboy waffe n'abaana bangi nnyo bakola ku mativi kati okwo kaakati tukuba MDD ate nannyini abasomesa mu Vienna College bandaba bajja ku mukolo gwaffe gwa MDD ne bajja ne balaba nga ndi kafulu talenti yange ate yanjawulo nnyo jjukira nti olwedde mbaddeko mu nsi byebidongo biki kati ndeeta kakogundi kali nenkayingiza mu bidongo mu baana bano bafala abaana bava mu bikomera
ya rabbi yaramina ne bantwala ku Vienna okutraininga bwenatuukayo okutraininga house gye bankwasa yali ya greenhouse nesinga ne baŋŋamba soma nali neŋŋamba kansomereko mu masomero g'abaminisita era nze nasomakokko n'abaana b'abaminisita abaana ba vice president mu Vienna college mwalimu n'omwana wa Museveni nga nange edimiza yammwe nsomera ku bwereere just because of a talent oba ntegeera bulungi just because of a talent kaakati tukoona ate era ne wajja omukyala muyita Mrs. Nanyini Crested SS Makindi era bwe yali MDD biki najja n'alaba ate nga nze ndi wakabi nanjogeza n'engamba jangu kutwala e Makindi ku ssomero lyange ate mukyalo oyo nga w'Emityana baawe ebiyinjira nga bye balina eddwaliro erisinga okukola mu Mityana n'engamba ate kiki talent is talent nennyingirawo nga ye ansuubiza n'okumpanga akasente buli wiiki nga mpayo omutwalo ate nga nsomera bwereere era nga ndina mu kisulo oba kitegeera nasomanga nkola sente buli wiiki ampa omutwalo ndi mu kisulo ate nga nsomera bwereere era bwe natuuka eri ebintu byewuunyisa house gye bampa yali ya James House era ye yasinga nga ndi kafulu olw'obusomero bwawo okumpi bwonna ngera ne mbutabaala mu primary nga bannonna ne mba training ne nfuna ssente olwo ne mpangisa n'akayumba ebbali bwe napangisa akayumba ebbali kwe kunona omuvubuka gwe bayita Weatherman omugenzi oyo yayimba ne Bobi Wine tembasaba mwekuume ne munona Emityana ne mukaba tubeere mu kibuga najja ne tubeera ffenna ne nnona ne jjajja Nana oyo era naye yali mu Firebase ne tubeera ffenna nga tusula ku mufaliso gumu olwo ebibuuzo biwedde era senior sex tuguteekawo ne tuteekako ebifuba oba kitegedde naye so yatukuba tebakola ate mu holiday twabawadde akasente tewaba ssomero likola nga tugoya akawunga naye akawunga ko ne tukatereka tukagoya ku Monday nga kajja kuggwawo Friday kuba tetulina ssente zindala naye ng'ate bo balabika bulungi Nana yali alabika bulungi nnyo era ng'amanyi okwesuutinga n'agenda mu bifoofoofu ebyo bipaabu n'afunayo omukazi n'amutwala Nana n'atandika okubeera n'omukazi Weatherman ne batakwatagana gye bakwataganya ne Bobi Wine eyo ne bakuba omuziki gwabwe Weatherman naye n'agenda n'ensigala ogwo era nkubuulira abavubuka abo tewali n'omu yannyambako ate nga nze nabajjamu Emityana kaakati ate nfuna omukisa wenfunira omulimu ku leediyo nawulira balanga ku ttoopu baagala abakozi nakeera ku makya natambuza na bigere paka ku Jumbo Plaza mu Kampala ewali ofiisi ya Top Radio we baatulagira tutwale applications naye nze saakola application nteeke mu biki nti mmaze senior 6 nedda okutuuka wali nga waliwo abasajja balina PhD waliwo abalina zi masters waliwo abalina buli kimu oba ntegeera kaakati natuuka awo ne bagamba nti nno application zonna ziri wali asimanya bali shortlisted mugenda kulinnya ebbaasi bagenda kusoma mannya nze saateekayo application kitegeeza mu not shortlisted kati nga basoma batwala bbaasi emu bbiri nga babatwala ku radio station yali ng'ebeera ku Kololo era we wali interviews baasoma bbaasi bbiri bbaasi ey'okusatu ne ŋŋamba naye kati mubali be batutte banaabulamu abantu be baagala nti nedda ne nzija ne ŋŋamba omusajja bamuyita Roni Mutebi eyali asoma amannya ne nzija ne mugamba Roni nkulamusiza mukulu Roni nga simumanyi nawulira bamuyita Roni ne mugamba Roni nkwegayiridde saakola application naye mmanyi ebya radio nnyo mbadde nsaba onyambe ngende nkola interview nange batuula ne nfuna omukisa ntuula okutuuka eri ku Top Radio mu kutuuka eri ng'abaana beekozeemu dda zi groups babagambye dda beekolemu groups bataano abaakabi abavudde ku university abalina zi experience ababadde ku TV ababadde mu mpapula z'amawulire n'eŋŋamba ya rabbi alamiina abaana abasomye mass communication olwo nze n'enviiri nnina mpanvu bwe ziti jjukira omuntu asula taliya abeera mu mbeera bwetu nga ze nandabika bubi nnyo kaakati nga teri muntu ayagala ku associatinga nange bwe natuuka awo nasanga batandise interviews naye nga wakagenda ku gurupu emu gurupu ey'okubiri yayingirawo endi ey'okusatu erukiruzi nekijja nekiga mu bano tebayinza butabulamu bwe bagenda kujjamu naye ndaba omusajja bamuyita Kayibanda ng'akola ku Top Radio Kayibanda yali agenda kufuka ne ŋŋamba Kayi mukulu Kayi ne muliiramu
nangaba jangu neera naye nali simumanyi nga mulabira awo nawo nga mpulira bamuyita Kayibanda ate olwo nga mpulira erinnya lye nnyo kaakati nangaba tofaayo beera awo kakati funawo gurupu ogenda kubeera ne baani naayita ye kenyini yampa ne gurupu gundi jangu obeere noono naye nga bali tebagala nakwogera nange bambadde masuuti kuliko omuwala alina akabina kakoma kuli omuvubuka omulala yali yambadde suuti yenna obwo buliko neŋŋamba yarabbi nga nze ndi byange ndina mu bigatto biri awo openi nga ndabika na bubi nnyo kaakati Kayibanda n'agenda n'ayogera ne Solomon yali producer vidiyo eno mpanvu nnyo naye nsaba mugiwulirize kaakati Solomon yali mu production n'ayogera naye nali ndi awo gwe jangu ne banno ne tuyingira naye nga buli muntu antunuulira nga bampisaamu amaaso oba oyo bamugye ku street yawa oba kitegeera okutuuka wali gundi ng'atugamba oyo Solomon mbawadde eddakiika 2 muli ku radio muli ku mpewo muli mu kuweereza kati njagala muweereze ffe nga tusirise eddakiika 2 kaakati bwe lwateekako microphone ne ŋŋamba bano nze driver kulwokuba nze kati nendeeta sikiru ya bidongo kulwokuba namanya nga barasaroobu balinga ba DJ nga bakola ku maradio Mentoni Sama Shanks VVD nga mmanyi bayitirivu nnyo balagadde bonna bakola ku maradio baali ba DJ nga ba DJ ne ŋŋamba nedda ssebo olaba okuteekako microphone n'enjuwa kyekyo butereevu nnyo mmeeza eri mulamiti amaze okubeera nga nyingirawo nnyo mugamba muti emikono gyaffe mbabulamusiza nnyo ababodaboda mugamba muti abasomesa mwena banne abakolamu okaire abakolamu owino mugamba mutya bonna bali muti bonna ng'akola emirimu egy'enjawulo mbalamusiza nnyo mmeeza eri mulamiti esaawa zino ndimabega wa microphone za top radio tugenda kubeera nga tubakubira omuziki jogera ate no mu studio sirimu bw'omu ndimu ne bannange ne kwegamba buli muntu ne musongako ng'ajja kozzi ffe twalinga twogera nga baateekayo eri emizino gye bagiyita monitor nga giri mu ofiisi eri Pastor Ssenyonga ne mukazi we ne manager wa radio nga gye batudde bo bawuliriza tebalaba ku muntu wano kaakati twali nze n'akamaliriza bannange tebanaba nakwogera ne batuma manager najja mu studio n'agamba oyo ava okwogera kati yaani nti yenze jangu ne mmanye banfulumizza radio y'abalokole njogereddeko speed kaakati mukuntwala mu ofiisi ya Pastor Ssenyonga n'ambuuza obeerawa nti makindi nambuuza okola ki nti sirina naŋŋamba nkuwadde omulimu mu bantu abaaliwo abantu nga 5 nze nzekka eyafuna omulimu kwolwo era kwolwo natandikirawo ku radio n'akwata emitwalo 10 n'agimpa nti ezo pocket money zikuyambeko tujja kulaba ng'omwezi guweddeko navuga ne nkola program bagiyita Munnayuganda nga nkola n'omusajja bamuyita Israel Sabbiiterule oba kitegeera yaŋŋamba beera awo n'omusajja gw'ogenda okukola naye ajja ne mbeera awo naye nga ntya ngenda kwogera ku radio abantu bampulire ebintu ntuba bityo sirina kwegamba nga nkankanye naye naŋŋamba genda olya emmere ku mitwalo 10 ne ŋŋenda wali nendyako emmere naye ng'egenda kwolwo natandika okukola ku radio oba kitegeera era sadda mabega ku top radio nakolawo emyezi 8 ne bangoba nagaana okulokoka ne bangoba naye ng'ate ebiseera ebyo pasita olwo mbeera nnyo mu mmotoka ya Pastor Ssenyonga buli gyadda gye nzira amanyi ndi waakabi kaakati naŋŋamba lokoka ne ŋŋaana n'angoba ne twawukana olwaba okungoba ne nfuna omulimu ku Impact FM ya Pastor Joseph Serwadda naŋŋamba yeggwe Edimizaya ng'abadde nti ampulira nnyo ku radio eri ey'abalokole jjukira bo bali mu kirasi emba competinga naŋŋamba yeggwe Edimizaya Munamitiyana oli senior nkuwadde omulimu naye nina radio yange eri Mbaale radio eyo njagala ogenda ogikulaakulanye eyagala kunnemerera ne mugamba pasita nze sirina mutawaana n'anteeka mu mmotoka ye kennyini yanteeka mu mmotoka ne tugenda nze Pastor Joseph Serwadda ne Pastor Bujingo oyo kati pasita owakabi ne tuvuga emmotoka ne mukyala wa Pastor Serwadda mama Eva mama Frida Serwadda ne tutuuka ku Colin Hotel ne tukyama tulya emmere era lwe nasooka okulya ku mmere y'ebbeeyi buffet nga ffe twesenera ne tumala okulya ne tutuula mu mmotoka eyo mulimu nze Pastor Joseph Serwadda mami Frida Pastor Bujingo ne tugenda e Mbaale twatuukayo kiro bwe twatuukayo nannambuza radio ne mala ogiraba waliyo olwedde abakozi abasulayo abakolayo n'atwalayo omukozi omu n'amugamba ono musule naye kati pasita naŋŋamba radio njikukwasizza nkubaddeko programs 2
omuntu akola programs ebbiri oba w'amaanyi ku radio nga nze nkola ne bampa program y'okumakya ne program eggalawo kitegeeza nze nzigulawo radio era nze njeggala ku makya nga nvuga speed mbazuukusa ate ekiro nga nkola program bagiyita ensi egudde eddalu embaale ensi egudde eddalu kaakati my dear radio neereeta ssente program ne zibeera sponsored Pastor Seroda nampanga ssente bu tips obwo bwakabi obwo edi oli wakabi mwana tufunye sponsor naye baagala program yo naye tofaayo nakuweerezaayo asatu nga tezirina ku musaala Pastor Seroda yampanga omusaala gwa mitwalo 18 naye ng'omwezi gugenda okuggwako nga mpadde tips nga zaakakadde olwa style ye nateeka mu radio nga buli muntu ayogera ku radio ye nga buli muntu ayogera ku Edimizaya Munamitiyana embaale naye era nayo bangoba lwaki alumu neŋŋamba kugamba nembyerabirabiri nti no ndi ku mulimu netandika assalamu alaikum warahmatullahi nga ate ndi ku radio y'abalokole Pastor Serwadda nangoba olaba okungoba olwo nayo mazeemu mwaka gumu olwangoba nenzira e Kampala nenfuna omulimu ku KIU eyo ya gundi KIU Kampala International University Radio eya Haji Hassan Basajja balaba okwo kunakolako nga ninga manager nze nga beemirimu programs director abaana nze omanyi ku university kuliko abaana abali basoma mass communication ninga babasomeseza mu programu yange babaleeta ne batuula bali ne balaba byenkola enkya ne baleeta group ndala nimbira wakabi nnyo ati nali ndi awo ne wajjawo omugagga ayagala kukola radio Kibuga kati bali ayagala kukola radio y'Kibuga nayogera ne engineer eyalinga boss wa radio awo bwe yayogera naye namugamba ojja kukolagana ne Edimizaya oyo ajja kutendekera abaana radio tejja kudda mabega nti okay omusajja najja n'ateesa nange neŋŋamba kankuwe contract ya myezi 6 nampa contract ya myezi 6 neŋŋenda embaale nasanga bamaze okuteekayo gundi transmitter nga bamaze okusetinga bulungi studio biki ng'ebulako kimu kunyiga ddi nakuteekako wali transmitter radio egende mu matu era bwe natuuka ne bamala okunnambuza radio biki ne mbagamba tukoleze tutya nti radio eno ne mbagamba tetutandika kati njagala tugitandike ekiro ssaawa 6 abantu basulenga bawulira omuziki beebuuze radio kyeyo kati ebbanga eryo we natuukira emisana ne tutandika okukola bugundi bu sweepers Kibuga FM ne tukola bu Kibuga FM ng'omuntu nga 10 oba kitegeera kati ekiro nenyiga ssaawa 6 nazirabira ku gundi nenyiga nera Kibuga FM ne bemiziki Kibuga FM njogera ebigambo bisatu Kibuga FM okutuuka ku makya ng'abantu bakuŋŋaanye ku radio kuba bo baali bamanyi bazimba radio yaabwe y'Ekibuga abantu bakuŋŋaanye nga balinga 100 radio yaabwe yagenze ku mpewo okutuuka nga buli muntu ayagala kulaba kwani oyo ayogerera mu radio era nga buli muntu ajja ku radio okutumira nabasimbyanga layini nga buli muntu ampe 2,200 mu myezi 6 nakola ssente Ekibuga ne zitakola naki oba kitegeera contract yange byaggwayo nenzira e Kampala olwo maze okutweyininga nalanga ebifo abaana ne bajja ne mbawa emirimu nenanga ne batraininga ne batandika okukola nenvaayo nenzira e Kampala bwe nadda e Kampala netandika okukola ku KIU era awo ababbiraali ne bajja ne banjogereza ngende nkole nabo of course nga bw'omanyi omuntu ali katale neŋŋenda bwentyo oba kitegeera olwo nga bwennyimbayimba bwentegeka obuvuluvulu olwo ndi wakabi oba kitegeera ndi mu grade yakabi radio present wakabi naye kyenjagala mumanye teri muntu mwavu nga basajja babakola ku maradio kubanga ofuna ssente naye ssente zigenda nnyo obeera oyina okweteeka mu kilaasi gy'otuliimu osobole okutuuka ku linnya eryo bakuwa emitwalo 2 kyokka otya okulya emmere ey'olukumi kati ogenda okutuuka ku musaala gwo ng'oledde bakubanja emitwalo 4 nga toofuna 2 kaakati ekintu ekyo kyanyamba nnyo okubeera nti nalinga mu bidongo biki engeri gye nalikola nnyo ku maradio abayimbi abo mbamanyidde nnyo abo babugembe bwe yaleetera obuyimba bwe obwa yero nga Edi Nyambo nkubireko emiza ya Edi abo ba Judith babiri alina obuyimba obwo simanyi bwambaatira bwani nga banneegayirira ku radio ku KIU nze nagamba Hajaruna Mubiru okutandika okuyimba ennyimba z'abasiraamu yaleeta oluyimba baluyita Kitooke ku KIU ne mugamba
yimbayo oluyimba lw'ekisiraamu ojja teriyo competition. Ate kaakati biki ne mulaga ekyokukola era n'ayimba ennyimba z'ekisiraamu z'ennyimba zakyasinza okufunamu ssente. Oyo aluuna kuba akuba emikolo ne bwe mulunguuza aluuna mubiru. Olwo nkolagana ne Ssuuna omulangira olwo ndi waakabi banoonya baakabi tandise okukolagana ne Ssuuna naye nayawukana ne Ssuuna lwa nsonga nti Ssuuna bwe yali agenda okukola alubaamu ye launch gye bayita nja kuzimbira e Bulaaya ennyumba kalina yantuukirira talina ssente ne tukola proposal nze njogerayo nze ntundayo image yange kulwokuba Eddie Mizaya nga lwengenda mu businessmen bamanyi Eddie Mizaya erinnya baliwulira bakkiriza okusponsoringa Ssuuna omusajja Select Garments yawugamba nti ngenda bawa ssente ne tukola nangamba tumukole budget ne proposal ne tubikola ne tubitwalayo omusajja n'atugamba mujje essaawa 6 mbawe ssente mutegeke rongi bwe twayawukana ne Ssuuna tulinde enkya essaawa 6 tugende batuwe ssente Ssuuna n'ankubira essimu n'agamba omusajja amukubira essimu nga yeekyusizza kaakati Ssuuna enkya essaawa 6 ye n'agenda n'aggyayo ssente bwe yajjayo ssente yali andye oba kitegeera lonchi yafa kaakati najja biki erinyamba muteereddeyo akabega ke ayiwe muwadde obulango ngenze ku kaboozi muteereddeyo akabega bamuwadde obulango ngenze ku ddembe bamuwadde obulango ngenze ku Simba bamuwadde obulango ku lw'okuba mmanyi Select tatuwadde ssente. Ssuuna yakola gundi ye esooka lonchi ye eya Joanna yagikola ogundi eno simanyi maama neerabiddewo Kampala Road awo waliwo awo baalinga bayimbira awo oba kiraba nga kwe toliyo maama neerabiddewo we waali lonchi ya Ssuuna eya Joanna ng'enkeera egenda kubeera ku Wallet Time Pub nga ku Sunday egenda kuggweera mu Kalenda Rest House. Nze nali MC mu byonna era nze nali pulaana lonchi zonna bwe zaggwa Ssuuna yampa mutwalo ne twawukana oba kitegeera nakati tetuddangamu. So mbabuulira ebintu bino nti naye ku lonchi ya Ssuuna eyo wadde saafunayo ssente Mukama yambuleesinga ekyo mbabuulira amazima kubanga we nasisinkana omuwala ogwo ne mukwana omuwala bwe namukwana omuwala ne tukkiriziganya n'andabulijjo amanyi Eddie omuwala n'akkiriza ne twagalana omuwala oyo n'ampa ssente yayina nampa miliyoni 3 ssente ezo ne zivaamu kapito. Omukyalo oyo abeera Denmark oba kitegeera naye yali azze mu holiday naye nga buli kaseera awulira Eddie Mizaya naye nga tamumanyi yampa miliyoni 3 nengenda nengulamu ebyuma bya studio amplifier mizindaalo buki osimanyi mu sound blaster biki nenkola studio ku lw'okuba nali ndi nnyo omuntu mu media nafuna bakasitoma basitwaka nga babeera ku TV balanga studio buli muntu abeera ku radio alanga studio nenfuna bakasitoma studio nekola ssente era kwe kwava kapito nenfuna kapito nentuuka n'okugula taxi nenfuna ssente nenkozesa ssente ezo obulungi nenzija e Bulaaya kapito wa miliyoni 3 kapito wa miliyoni 3 nagulako taxi studio ng'ekyayimiridde bulungi nenkozesako buli kimu kyenjagala nentuuka okujja e Bulaaya naye nze mu kujja wano e Bulaaya saali nayo maama saali nayo taata saali nayo mukwano gwange era teri muntu yannona ku kisaawe ku airport taliyo era teri muntu yaŋŋamba mbu Eddie simanyi saba visa ogambe ogenda gindi obukole bwoti taliyo buli kintu nalumba bulumbi naye Mukama Katonda bw'obeera n'omutima omulungi Mukama Katonda akugabirira kaakati essaawa zino emikwano gyonna gye nnina nagifuna maze kubeera Bulaaya naye nali sigimanyi era nga sirina muntu wange mukwano gwange Bulaaya gwe mmanyi gwe ntuukirako kyekyo yenze Eddie Mizaya yonze Eddie Mizaya munansonyiwa vidiyo eno ebadde mpanvu naye nsaba ogiwulirize kubanga bangi nnyo ejja kubawa ekyokuyiga oyinza okulowooza nti ggwe olemereddwa naye olaba Eddie Mizaya yakola ku radio n'akola ku TV ku Top TV n'ayimba n'akola studio n'alinnya ennyonyi kati abeera Bulaaya naye nga famire ye bannange famire yange ya taata njavu nze nasooka okulinnya ennyonyi wabula famire ya maama wange yo ate yaakabi ekitonotono ekigwanidde naye ate ya taata njavu nnyo oba kitegeera njavu nnyo
era bwe ngenda Uganda nze nsinga okuvuga mu famire ya taata nze nina nnyo emmotoka ey'akabi nze nina ennyumba ey'akabi era nze mbeera e Bulaaya mu famire ya taata ekyo kyo nkibabuulira y'ensonga naye ate famire ya maama kati bangi babeera e Bulaaya mu famire ya maama naye gwe oyinza okubeera enombuuza lwaki gwe tuyamba famire ya taatawo lwa nsonga emu saakula nabo sibamanyi nnyo wabula okumanya omanya nti bano bafamire yange naye saakula nabo sibamanyi nnyo teri n'omu yali ampadde ku tuzzi twakunywa mu famire yange wadde okunguliraku kakabalagala y'ensonga eyo nze nkuze na maama wange famire ya maama yatoba buli kimu era bentwala number 1 oba ontegedde ndi Sweden mutabani wa Alice Nakakande taata Jaden taata Verima